Kitalo nnyo kitalo ddala TikTok top dancer aziikiddwa olunaku olwaleero era ke katono koolabyeko naye ab'embaale bawera nkiddamu ab'embaale wawera bagambye ne bamulabako embaale entaana basime byonna ngenda kubeera nga mbikuwa ate obeere ng'obiraba biki ebibaddeyo mu kuziika. Tolina kusala mbala n'abalya sikindi banange mukubire ki mukubire sikindi sikindi tugenda kukuba wojira mwene mbala ono komanda maya ate wa mwaguba na matala abera kusimi tuno abera nawe jobera gogwe ali tuno tukola nawe dogo wakubiye kundo yo mabere wana bakola na basolo kuna kusiba boya ama kusiba wana bakisibo na kubaja sawa chembale ali ali mwene tuja jizito Oma mu mabira obumakuma bona tugenda kubula bisala bisobo mu mazika tukulize kwe mazika kanje waso mwana we mwana bali okuyo kenywango mwana okulize kwe mazika nota dogo mwana jiro lya mazikwe jiro lya maziko cyane tukulize bale mwana ikedi mwakwe dogo defuna nyondo kwe ogeza no linye mbale kale tukulize. Nga tuvuddeko awo katono waliwo obutambi bubiri obugezaako okubeera nga butambula ku social media nga bulaga abapoliisi nga bagezaako okubeera nga batimbulula ebipande bya Bobi Wine olunaku olwajjo. Poliisi etegeezezza n'egamba nti ebintu bino babiraba era bagenda kwongera okubeera nga babinoonyerezaako babeere nga bakola ekisoboka okubeera nga ate bafuna abantu abo. We are not fighting anymore. We are not fighting anymore. For us, we are